abatula kumukutu gwa Uganda byogere bane banambalala banamasaka tubayozayo za mwebali kola kino we mukubonera obulaga nti mubadde bakozi ebbanga lyonna bamukoze obamukoze mutya nese akikulu mu byonna sende muzifunye. This is the real jam. The jam ali ku lugudo lwa express, by the way. This is the express. Express no. Connecting ku Busega, then na connecting ku Masaka Road wali. Na imuganda wange sawe tu ejula. Esawa egwa konga oli mu jam. Katwagala gena connecting wali eri ku katale asa kaba ka kali ake Busega. Ka Busega o. Na etwa tudde damu jamu kuva enamu masana kulonda bauti ye masana fa bamanyi wao noja ngo mujira mu mpola mpola accident za accident muganda wangu abazaja be baby uma wana papa katonda ya tasa na yenga yene mbere eri ku Masaka bakulugudo luno tewali kuwananya konna konna zino zidda Masaka mbalala zino zigenda mbalala tewali kugamba kyo bachi na kwekwekereza zino zigenda Masaka Masaka ziitemu zeyogere mbalala Nyabushozi simanyi Fort Portro weyo embeera eri mu kitundu kino asa mpozi ngonera icho bagamba ekirala bagamba ono jam taliko oba oli wa police muka ya police mujira ya patro yes akagombeka abwe efiringa jamu tekuliko obo oliani obo oliani nega Christmas wetu wetu lobeira yu Christmas njira miti etani sebya didala lera abili musatu na ye abili musatu vole kira tebaga la kasulu kaba yiteku urugudu bagame niti tutu alimoto kabili bi nega tibatu wala satu oba faba menya amateka ne na police bali wali bandugami jamu munji aba traffic bali tugere ndi muve mu line yeyo ne batulese nate no je tuli muyeta amlatambula koko na yate eri side zedi erinzi bunnyo ikirala abagala okutambule baina tambula chaka na chiro by the way bizuka kusanga musambu gwe chiro ne batambula mutandika okutamba ne musambu kafyo achali yo ne bana be abe abana natambude gulu paka saa mukaga kwa chiro wese bwade mimoto ka mauli oli wa mauli Ilo nyonyo wano wakati. Nenda azawa deko nyinyi ngate. By the way, ebine ebido tebicha aliko kukua. Ile uwe nchisubi na ngate chidiku ngate iteo. Na uwe wabe basi. Chia kabaku, wengeji wawa itamwe chikambo chicha kachibanyeza. Mkule mbeza inengeji wawa isamu hao. Na ilo norugodo lude niabushozi baba kuata. Actually, na uta ambula koko luli last year mga mkampaini. Utuwa from Kampala. Paka enewa. Eno ani onutaja chikirye jetwali kugenzi kakuto tebatu imiriza akonte obolaga obolagawa batambula kino namada twatambula kino tewali mteri ngazitambula butambuzi so abasanya basitukane bakera anadala badde Masaka wakuwe Masakuru bono basituka kuwezo kumusambu wange byadala tukiriza nti abasinga kubera mu Kampala babere no era biro wala abagenda muluka babugaza asalawo babuge motokeza asalawo Nechi singo kuruma kubera ange ngatulo za zikoma Masaka nga zeyongera yo paka wasimu eyo yoyo muanse yo ngaze zikoma naye nga Christmas yo mwaka guno 2022 mugumu tugenda no wayekolere no tuvuga tugenda wayekolera tugenda tema mwaka guno atubuli yo mwaka nga eguwadde political ne music nga tupiga sewamu wanga byali biyingidde mu mubali twalonda mwaka guno wetugwidde mu kajjamu kantuga nti lwaki tukawako banna Uganda byogere ne balaba embeera nga bweri ateka teko kuyita ku actually luno athari mukuru gwedo lwe tulooza nti lwina option actually era abasinga bonna bonaga nti anja kuyita wano ku bypass express walinga ndi ntebe naye muganda wanga agenda ku kisaawe ntebe ng'ogenda bugenzi ku kisaawe ino kulinnya saawe mukaga kyakaliwa dashi yaliwa awenja nga wasawa nya azuke sawa mwenda kajamu kaku kuba kwete no mfaliso ogendo jira yatakusawa kubanga atena mafuto ino ganyo era dala kuno ko kuba kwanga kati fede tumanyo baga gwera mu ne mu kidomola gabirimu yes kwanga tuno lugudo ezisinga ze tusange ze parking ze bali amafuta gaweddem mipira jitudde banda ndiye bateke mu ebiri ebiri nejeke kino sikirabanga ya malachira ya time ababere ababere mwana akubira aba makanika atina akasenda akachenye kaabere muna ke elasti naye baba kajamu kayitirivu nyo chote tujja bakwekerera baganda bange jamu munji
Nenga ate Christmas ewoma nnyo ngeri mu byalo. Wale wotuka ku lugudo noga bakati fabeka yunga tuli kuchi. Echikutte. Ne kayungo ba wakutte. Ne echikutte. Twali wachitakutte. Kayunge bera gaza rodi na mukono. Kati waliwo na abejinja awo. Ha, tali jinja. Abejinja. Jukira kati ba. Abejinja tena guze ebiyinja. Jinja tena na option by the way. Era ogwajinja ogumira dala. Ogumira dala. Bali bade babaye mu nebuguni nebu gas cooker. Emere yinzo okugwa awe yokulanga bikutanga. Ne mufumba mukao. Kati wetu na connecting ira kukaa wali eliye gundi. Ati tuingire busega. Tuingire busega kati. Ngoko zozi labi bazitwali. Odenda tete. Twalugudde lugudde mudda. Okirizo bagana. Yamu wakati ano wa boda. Yamu wakati lo wa boda ngomanya. Nenga yeyembera. Baganda pabasi bula Uganda okubedda ndoza mukira wachi ali kali cheche aliwo okubadda. Nako abantu bazileka. Kampala bamuvaamu ne boolekera ebyalo buli boda esitudde buli boda esitudde n'abantu bageza kukwate nga boolekera buli omu n'enfuluusi mwebalekola baganda bafaate mwebale kumanya bantu beyo bammwe mwebale kumanya bantu beyo bammwe nti buli wookola olina okutwalako okeeka olina otwalako okeeka kati ati noono naye asibidde wano banna naye katugumire wano laba enkoko Ngoko ya baba anga abatadde ngoko ye byo bazitutte baba anga abatadde kakutte wadala ali kuti wala eri gundi weri eri gundi wasalira awasala wao ogende umare we explain ha wano waluwo mukungu kirabi kola wa maje uli wali era te wa manyi uli bali mumukolera kubo agenda kuyitawo kati una agenze chaka ayagala gende kusabula eri maso ni babaje no bugombe abali ebugombe bibatamina abo kakati taba si papa si papa si atambla yes papa ati okutamba na wafana nawe ewa tiyo awala baba tusale tudeli oba tugumire watu tugende neno Alex nene Alex Owe no yafundi. Inzo yana chisobu bisobu kakuwa yeti saving gudumpa mne nyingi. Sada tulave. Balo ani dali fokati. Ya. Aba. Kati nyoka sa wenga tunda msaidi zaidi kwa tuwe tupenda dilo kwa tini wafu. Aba boda boda na influence. Aba anga wa taxi na iwa moto. Abono chaweze. Business zona zikola. Uganda olimwa. Kati ono butu bwakulamu egundi ente. Neyo ente bizali kudde. Abo bazi ya kutte yonna. Sajja bakola. Twagala basibula naye nga kyekyo embeera gye twagala badde twagala obbalagako. Sebo. Kato mwereko mkungu wa iteo Sebo uliwa hali batu kuhonye Sajja batu kuhonao Kwa gende Kwa nyono Bada nisozi kubirama simu zazi batase Akubile simu patro nejine mkule mbela Nejane mkule mbela mutawu Na hiko ono jamu Jamu baba Elate wali vya gundi Kuliganga Museveni nga yagendo kati ye mzee Museveni wawana ata mburu mkule mbeze we guanga Chaka wajazi siba chido Hei baba ya mamonji Amafuta gegari nye Amafuta gari sima nye kunyaru kaga nyaru sambu Unatu ukire nchia kumacha Ndia kwa tu yengide enyoruenda Tuli wazi parkinga vandange Uganda olemwa Olemwa na yenga cho Yeye mbele liwo Yeye mbele liwo Iyo no Cha Kamu enggak di musik gali deyo. Bagus sih. Kiri zo genori. Astof na wawagam. Neon na yat pokit deh. Neon na yat. Wah muendu li.
Bane ba walu akantu akata mlekaza ati okuvuge moto ke Uganda obanga ali ku video game. Ai eya wale walage za wano ojiri nyanga ali ku video game we twi twi twi. Simani wovuga moto ka Uganda ano ne ugende Dubai ne kulema. Mungude ngazi ebya dala. Oba America ne kulema. Kuzili embuzi za salao. No training yenyine ya dala. Awa olinya wano no olinya olina anna olina kobera mu risk ya amani. Ya naenga kati ndoza obolengira kile kipande kile eri waguru kiba kikulaga Kampala Entebbe Expressway Busaganda tete mtiana aha yeye mbere eri awo so kati awe tuli tuli mukatu chokano si wano ka ese alio wala banoga ba Museven ya koza atia mtu kanga nyinji ah anna ah mtu kanga nyinji Anna Vacos. I think I would take a valiant numbers in the whole book. What are you being? I am Viero. Hey, I'm back at Fetuli Pucci. You be a bad sabo good. Anna. So, to Bagaliza Christmas and Nunji, to lean to Kirizan to win a corner between our one motor car, between Mokore Kiranabo. Fetu vate, pole kire mbalala fetu dead na tete. Ah ya bas, katine kubye jie. Ya ina option. Oko salo kumberi. Eh? Na ye. Ah, cha. Kola what? Eh. Tuluge tugende. Tugende ku express. Tugende ku express tuja kubira kwa wali eri. Tunde. Tumana yu wali eri. Nina kukula. Ngende bugenzi? Eh, malayo. We malaya eri waguru. Yeyembere eri wondo tabajirawo. Ah cha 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 cha. Modo ke kutama la. Aba. Awe siwa kuviki kawo. Awe siwa lero. Kati yoyo natete ngawo mulengera. Dokusega. Eh, kusega. Dokusega. I'm going to go to the house.